barakatuh baganda bange ne bannyinazimu asuze mutyaka nsuze mu asuze bulungi okusinzira buli omu gy'awangaalira amannya n'eddoboozi mumbejja Namutebi ng'asinzidde mu ggwanga erya Saudi Arabia. Ntuusa okwebaza kwange eri management y'essomero lyange Twahira Islamic Center Online School. Abanfudde kyendi essomero lye nnenyumirizaamu, essomero lye nninamu essuubi era lyenkakasa tirindiriddewo Twahira Islamic Center. Bano nno batuterawo enkola y'okusoma eddiini yaffe nga tuyitira ku mitimbagano gyonna. Baina kosezi ez'enjawulo, bakusomeseza budde bw'oyagala, bakuwa omusomesa wonna. Kiraso ogibeeramu wekka, teri kugamba nti bajja kuntataaganya, siina budde nja kusoma leeti. Bano basomesa obudde bw'obuulira ofisa bwe bakusomesa. Ate nga munnange bagaba certificate buli kkoosi gy'omala. Nze ayogera najja ku Twahira Islamic Center nga n'okusoma lya sanna ebintu bikyakalubi. Bannange ne bampa omusomesa n'asomesa ya sanna olwagimala ne bampa certificate. Ne bampa certificate yange ne nja ne nnyungako ne nnyingira mu kkoosi ya Qur'an ne nsoma Qur'an. Ekyamazima nnalabye nga ku bisale byabwe siina na kyenkola kubanga byanseko buseko. Ne nnyongera ku kkoosi ey'okubiri. Obudde buno ntwala kkoosi bbiri, kkoosi ya Qur'an ne kkoosi y'eswala. Gwe wennaali eyo bambi jangu otujoyininge. Ekisooka basomesa, ekyokubiri ebisale byabwe. Alhamdulillah, alhamdulillah. Ng'olyeyo weebuuza bannange ntandikiddewa, njagala ojoyininge ennamba egenda bitoka okuscreen yo gy'ogenda okulaba. Just connect orejistalinge leero bakuwe omusomesa owuwo ne kirasi eyiyo. Kale kwegamba bawe emirembe mu buli kkoosi gy'owulira oyagala totya kuyiga Luwalabu, kuyiga kusoma ya Saruna, Qur'ani oyagala swala, kkoosi ez'enjawulo mpitirivu. Nze alhamdulillah certificate yange eyo certificate ya Twahira Islamic Center bagimpa oluvannyuma lw'okumalako ya Saruna. Era obudde buno indi mujuzo tabaraka, naye olw'obudde certificate ya Qur'ani ejja kujja olulala. Naye mujje mutujoyininge bannange, tuuse okusiima kwange eri mwenna basheehi baffe abalungi, management yonna Twahira. Assalamu alaikum wa